Kale bwe tutyo onako olwaleero muganda waffe Daudi Mugema aziikiddwa wali ku kyalo kya Mpagi mu Kyotera district. Daudi Mugema yafa ku lunaku lwa balaza. Amawulire gaasasana ku balaza ku makya naye nga kiteeberezebwa nti yafa kiro. Wali mu Ssanyu Guest House wali mu kibuga Gulu yali agenze okusisinkana General Salim Saleh. Kale abayimbi ab'enjawulo balabiddwako mu lumbeerwe wali okubanga bamuwerekera. Okusinga ndabyeko abaffe abeena aba Kadongo Kamu Sabanywi Gerard Chiwewa ne Sabasanyusa omusumba Pastor Wile Mulwana Mukabya nabo babaddeyo era speech mu program gyenkoze emabega njibawaddeko naye abalala ojja kujjukira King Saha abaddeyo, Geoffrey Rutaya naye abaddeyo, Haji Haruna Mubiru naye abaddeyo, ba Mary Bata babadde bangi ababaddeyo era Wile Mulwana Mukabya atendereza nnyo abayimbi olw'ekikolwa kino kye bali mu kkola eky'obwegasi singa munnaabwe abaatuukiddwako obuzibu. Jjukira mwegiri emyaka gyaffe egy'emabega ng'omuntu waafa, omuyimbi waafa bamuziika ne banne tebalinnyayo. Kale kyekintu kyagambye nti kati ku mulembe guno kigenda kitereera. Kale katulabeko ezimu ku speech ezabo ababaddeyo. Ndabako Hassan Nduga Bamweyana era bino bye bibadde ebigambo bye. Mugema zenga Nduga abadde kyali wange ate nga Mugema ne bwoba oludde omulaba afisa akadde n'akuba ku ssimu naga waayi Bamweyana oli otya naye nze nafudde Mugema yafudde nga sibitegedde bulungi lwakuba nti omuntu tosobola mukaka kyolowooza aba n'endowooza ye. Nasinkanako Mugema nga Saamu mugagga atuyise wali kwa Peboys e Busega ekigere kimuluma. Nagamba Mugema ne mugamba nti ekyuma ky'omuzungu tekisobola kulaba ddogo, ne bwogenda London ne bwolagawa ne bwogenda India ekyuma ky'omuzungu tekiraba ddogo. Nti omuntu bwe libanga ttalo lye olina senga batandika okujjanjaba nga balisiimuula balizza waggulu libalyambuka bwambusi ku mutima, ate ettalo bwe balikuba empiso oba tokyawona. Kyova olaba abamu bakyogerako ne ku mugenzi Kisaakye naye Alieti era ensonga eyo yalimu ettalo atega abayimbi ettalo bwaba Kisaakye yafa ttalo ngeri gyendi jjajja ngenda tandiko kinoonyerezeeko nakinoonyereza lwakubeera akikola mu mulabula teyeesimba mu nze ajja kufiira bwereere kakati ayinza okukoma ku nze naye ng'ekituufu Mugema teyeefiiridde nga ye. Sikikkiriza nti wadde tugamba nti Mungu we yageze naye ku luno tuba tumuwaayidde. Mungu aba teyageze bw'ati. Mugema abadde akyalina ebyokkola. Waliwo omuntu eyageze nga ye nze bwe ndowooza lwakuba mugendererenga nnyo ebigambo by'abantu. Omuntu bw'avangayo n'agamba nti bannange mutunuulire nnyo ekintu kino temukibuusanga maaso. Kyogezaako tegeeza Asani tegeezaako tegeeza Mugema okugenda okuva e Kampala nga mulamu n'atuuka eri n'afiira mu loogi. Nze nkitwala nti ettalo lizze ligula olw'okuba tebaalizuula ate nga baali kuba empiso. Naye yaleeta ettalo muntu si Katonda. Tebabalimba nti yabadde kansa kuba wano n'owasiriimu bamutwala London mbw alina ensigo simanya ekibumba naye nga mbwa yeekulu. Naye ate kansa tasobola kuwona n'abulawo ate n'asigala ng'ayambuka. Kansa tasobola kubula kyuma kya muzungu ate n'awona n'aggwa ne liwonera ddala ate sibantemyeko ekigere. Tegeere nti Mugema yafudde ettalo naye nga baali kuba empiso mu butamanya ate era n'atafuna kumanyisibwa mangu nti endwadde y'ekinnansi terabibwa byuma by'abazungu. Kyova olaba nze mbagamba mwe bannayuganda nayimbye oluyimba lubayita eddame lyabwe mulimu bajjajjaffe abaalufunye mwalufunye. Bye nayogedde nabadde sisaaga simanyi siri Katonda oba naatera oba sinkyali naye mugobererenga nnyo ebigambo bye tuyimba oluusi bye twogera mu kamera zammwe nga tugamba nti bwe mbanga nfudde mukolanga kino nti abaaye gundi ono tetulima kambo abaaye gundi ono andibubya nzirwako emmere yange agimazeewo. Mugenderenga ebigambo by'omuntu abantu bajja kubafaako baggweewo olw'okuba mmwe buli ayogera mumulabanga anoonya amawulire. So saba Mugema Allah amuwumuze kisa abadde mu ddiini zo za Kikatuliki Katonda amulamuze kisa kubanga just bino bibiina kampuni ne Katonda ali atusinza Katonda. Ama's Closet
ffe tukyasinza okutuusako ebyambalo eby'omulembe okuva China omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi tusangibwa ku Ham Shopping Grounds Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite to Tower Business. Olaba Block D wetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono lye lya Ama's Closet. Tutunda ekimu ekimu n'okusuubuza tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Ama's Closet, where fashion meets you. New Subs Fashions tukutuusako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Kikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya ddene boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6. Balina library, science ko ne computer labs byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, co-curricular activities, ko ne section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri, okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained. Kyewuunyisa ensimbi zaabwe zeze zijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Kikaya Bulenga Mitiana Road okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57. B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at B is a hotel and bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with B is a hotel and bar. Nsago Nakauka Road. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records. Tu recordinga nyimbe z'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Era tukozesa ba producer abalina obukugu. Kati gwalina essomero, kwaya, naawe omuyimbise kinoomu. Jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan B Records. Ky'omuzungu tekisobola kulaba ddogo. Ne bw'ogenda London ne bw'olagawa ne bw'ogenda India ekyuma ky'omuzungu tekiraba ddogo. Ebigambo bya mukoddomi wange Nduga Bamweyana bibadde biyitirivu naye nga ye akisimbako essira nti si kansa wabula lino lyali ttalo nga lyennyini lye lyatwala Mugema nti oba oliawo bayinza okuba balina ensobi ze baakola mu kusookera ddala nga alwala. Haji Isa Kaziwe Kapo naye abadde yejjukira ono baali bakozeeko naye mu Cream Productions eya Haji Haruna Mubiru era naye amwogeddeko ebigambo eby'enjawulo. Omukama mulungi ekiseera kyonna bannange kitalo nnyo ekya David Mugema afudde emyaka muzadde wabadde amwetaagira ennyo kubanga omuzadde akukuza naawe gye bujja omugabirire abadde atuuse mu budde walabirira bakadde be naye Mukama wamutwalidde baba tukitwala era nga tukimanyi nti ne Katonda ayagala balungi bwe budde bwe yamugerekera era kyekiseera kye yayagala okumutuwa kubanga yagereka obudde bw'anaamala ku nsi kyetusinga okwekuuma kubanga obudde bwagenzemu wakumusabira Mukama Katonda muteeka mu kifo ky'abeesiimi
kwejja mugamba oba gundi ye yamusse oba kyabadde kino Katonda yakuwa obulamu era yabutwala. Tewaliwo kyakubiri kyonna. Mpozi nze kyenyinza okwogera ku mugenzi Mugema Mukama gwe yatututteko. Nsaba buli gwe yasobya amusonyiwe kuba tasobola kujja kugamba nti kino oba kino. Ekisookera ddala abadde musajja n'amwatulira. Manyi Baganda bagamba n'amwatulira. Abulwa amwagala kubanga aba akwatulira oluusi n'onyiga. Naye bw'aba aliko we yasobya omuntu yenna amusonyiwe. Naye tusaasira maama n'abaana baganda be n'ab'eŋŋanda abalala nti Mukama abagumye. Ffenna bazadde baffe baatuvaako dda nga tuli bato naye tusobodde okubaawo. Nammwe abaana Katonda ajja bagabirira mujja kukula. Tusaba omugenzi Mukama muwe ekiwummulo eky'emirembe. Yenze Haji Kaziwe Kapo. Baatugambye buli omu ayitayo omuntu nange kampitaaji munnange ajaluuna soko gye. Kale no bwe gutyo muntu wange nkujjukiza nti programu eteekebwamu ssente aba New Subs Fashions abo basangibwa ku Sunset Arcade bakugamba genda obeere ng'osobola okwefunira ku byambalo eby'enjawulo naddala eby'abakyala. Kale gwe omwami yenna ali eyo nga oyagala munnaanyume bulungi ate akunyumire sooka ogende ku New Subs ofuneyo ebyambalo ku Amaz Closet for Tops and more abo bali ku Ham Shopping Ground Block D edduuka 252 ogenda kubanga ofunawo ebyambalo. Kati wano ndina ekitabo kino ekya Muzeeyi Magala Abaganda Abasuukulumu mu myaka 2024 gwe eyeetaaga ekitabo kino osobola okuntuukira ku nnamba gy'olaba ku page eno ontuukirire obeere nga osobola okifuna. Kiri ku mitwalo 10. Gwayagala delivery osooka atteekako emitwalo 10 oba n'ofuna omuntu wona kukimira. Naye nga neebaza baganda baffe abawangalira ebweru w'eggwanga muwagidde nnyo Muzeeyi Magala n'okusinga abaawano kubanga nze ebitabo byonna ndowooza yali mukyala n'amazzi ow'ebuwaate. Naye bano benguzizza abalala baba bibeera bya delivery kubatwalira mu mawanga g'abakyeruppe. Kale muntu wange bwentyo bwendabise olunaku olwaleero njagadde tuyiseewo obuntu buno ate tutegeere n'ebyo ebibadde ewa muganda waffe Daudi Mugema eyatuvudde ku maaso. Mukama Katonda amusonyiwe ebyo byonna ebyamusobako naye nga tetunasaba ssaala eyo ffe nga tukyali balamu tukole nnyo oba oliawo ebiyinza okubeera nga bituteeka mu kkubo eddungamu. Ekitengere famire ya Mugema ekinaaba kisobose oba kaceere oba kawunga oba kaki ekinaabanga kisobose abamuntu nga tebali lwedde naye nze ndi lwedde Haji Mugema abadde kyali wange bambi ekinaaba kisobose tujja mubeerangamu. Mwebale nnyo basibo ne bannyabo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaasaba omuyingisa n'eggaali ye onali olutaaya jangu obuze ku bantu. Amaz Closet ffe tukyasinza okutuusako ebyambalo eby'omulembe okuva e China omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi. Tusangibwa ku Ham Shopping Grounds Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite to Tao Business. Olaba Block D wetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono ly'erya Amaz Closet. Tutunda ekimu ekimu n'okusuubuza tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Amaz Closet, where fashion meets you. New Subs Fashions tukutuusako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall
otambule ngadda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyalo omwambazi omulungi ayambala naffe. Yino Chikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita. Ssomero lya Dene Boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6. Balina library, science, kone computer labs byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, co-curricular activities, kone section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri, okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained. Kyewuunyisa ensimbi zaabwe ze zijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Chikaya Bulenga Mitiana Road. Okumanya bisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57. B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 070 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at B is a hotel and bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with B is a hotel and bar. Nsago Nakauka Road. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records. Tu recordinga nyimbe z'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Era tukozesa ba producer abalina obukugu. Kati gwalina essomero, kwaya, naawe omuyimbise kinoomu. Jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan B Records.